mvuze mutya mujye kugiye mu cyusa kengaro mwe bari kubera yo muze Salina Sifu kakati Edrisa Musuza Eddy Kenzo omuyimbi oyo gomwagali nnyo avuddeyo n'atangaza kubimu kwebyo ebyabawula ne namakula Rema era okuba nti obufumbo bwabwe bwagenda maaso era n'okutuusa olunaku olwaleero ebikyayogerwako bingi nnyo wakati w'abaana babiri Rema esaawe n'ali ne Dr. Hamza akimanyi bulungi nnyo bafumbo batukuvu bawoowe era ng'ekinaabaawula kinaaba ntaanya naye Eddy Kenzo abadde ng'asirise nnyo ku nsonga zino n'ekyaddaaki yavuddeyo n'abaako byayogera n'agamba nti ye ne Rema Namakula newankubadde ebbanga libaamala bonna ne bazaala n'omwana amaalo tebali ku peegi emu kwegamba balemu okubaako bye bakkaanya nti kwegamba Kenzo ne Rema balina bye batafaanaganya Kenzo yali ayagala nnyo okubanga ayawula obufumbo ne showbiz oba ayawula obufumbo bwabwe ne public ate ndoza Rema ekintu ye kyeyali tayagala oba ekyali opposite ku ye mu mbeera bweti nti Kenzo ye nga ye ayagala public esigale ng'eri bbali wa bufumbo bwabwe banga teyingira mu maka gaabwe nti webanga bafumbo ebyobufumbo bisigale mu nju webafuluma ebweru okukola shows ogenda mu kuyimba buli mwagenda mu kuyimba ekyo public ekole ki egende maaso n'ekyo naye ndozoboli ya Rema ye nga ye w'omulaba mu kaseera kano nti obufumbo ne public birina okutambulira wamu oba obufumbo bwabwe mu kamera birina okubanga tempo zibulabikiramu yagamba ndoza Kenzo bwe basinga okubanga tebakwataganira nti Kenzo ne Dr. Hamza Rema ne Dr. Hamza ne Dr. Hamza tebava mu cameras ebifaananyi videos bichi munju abweru vacation bana birthday anniversary bichi so Kenzo alizo kuba yali tayagala nyo by the way Rema mtu wa bifaananyi nyo mtu wa showbiz sometimes andozoboli ya Kenzo ate ye kiyali talimu nyo era ndoza bimu kwebyo byasinga okubanduza tebakkaanya ku nsonga ezimu n'okubanga Rema yali abimisinga so weyafuna omuntu nga yali rede ku byo ndozoboli yao n'asobola okubanga yasetula ebigere n'agamba agenda n'omutima gwe kyegwagala oba byayagala bebirina okulembera obulamu bwe kakati nno Kenzo yafuna okusomozebwa okwo nga showbiz n'obufumbo tagala bigatta ndozoboli yao yemu kubyasinga okubanga yabaleetera obuzibu era n'agamba nti oboli yao ye munne Dr. Hamza biyagenda maaso n'okubanga ate mpoza ategeera ndoza yeti yabitegeera ate n'agamba nti tuba banjawulo Kenzo we mbaze saategeera Rema bye yali ayagala oba nga saabyagala ate tekigaana munaye kubanga yali ayagala era nga yabitegeera era n'agamba sikinaako buzibu kuba kye yali ayagala era agende maaso nakyo era kyayagala n'agamba naye nange kyenjagala kyenjagala era nange kyenjagala okugenda nakyo muki mu maaso so ndoza osobola okufuna reflection ku biki ebyali wakati wa Kenzo ne Rema ebbanga libamala nga bali bonna na bino Kenzo bye yagendanga mu maaso n'okubanga yeebuzaabuza actually si kwebuzaabuza bye yagendanga n'okubanga taliiwo agenze bwero amazeeyo mwezi amazeeyo wiiki amazeeyo ne Rema angalie kandoza nga tabifiiringa ndoza kati olw'okuba nti ye Dr. Hamza obudde bwe obusinga bumala wano mu Uganda yeesanga nga buli kimu kisoboka tebava babeera bonna ebifaananyi abyagala evidiyo zazaagala showbiz zazaagala ne weesanga nga vacation ngezo bifaananyi birthdays kuganga abinyumirwa Kenzo bw'olya ebintu bye yali tagenda nnyo sigamba nti sente zezina nino zanne kyayi kubanga abantu yes tubaamu nga showbiz tuzigenda nnyo nga naturally toli waazo newankubadde ng'oluusi tekigaana naye mbamu omuntu nga neeba mmere nga gwe kuwoomera etya nga ye temuwoomera tekiwoomera matama ameka so wakati Kenzo munna ezizimu ku nsonga oboolyawo ezaabaleetera okubanga tebakkaanya ne omukyala oyo gwe yazaalamu omwana Rema Namakula bingi byeza okulooza ebyali wakati awo ebyagenda maaso n'okubanga agawula naye ndoza hinti yazze omanyi libadde ebbanga ddene nga Kenzo bingi nnyo ebyatuukawo naye ng'asirise ku nsonga eyo yabaawula n'avumwa n'ajeregebwa weyayubiki n'ebirala bingi byali bamaziga n'agakaaba naye yali takoonanga ku ki kiyinza okuba nga waliwo embeera eyinza okuba wakati waabwe naye ndoza
ekikyatuwadde hinti ku biki ebyali bigenda maaso wakati we ne Lema na Makula.